Kati weebuuza ali luddawa, essimu agitaddewa, buli kimu kati kinsobedde. Nno omusajja simye naye kyanjagaza. Kikyate ggwe? Anti tujjule. Mujjule ki? Emmere. Gw'oli awo tolina ky'osobola kunnyamba mu bulamu bwo. Olinga nkoko cyo oyagala kubanga olya buli ssaawa. Kati mbuuza tuliire ku ki? Kiki kye tuliira? Kujaguza? Tuteekewo ekijjulo tujaguze. Tufunye abagenyi. Baleese omwana tujaguze. Genda ojjule kale tulye tujaguze. Tolina ky'osobola kunnyamba mu bulamu bwo wabula onnyumiza kulya. Kyenyo kyonjagaza? Teri kulya wano leero. Naye anti nze ndaba otiira bwereere. Otiira bwereere? Mutufunze engeri gye ndabyemu omwana oyo. Si wa kanso. Omwana omulabyeko? Mulabye bulungi n'omukyala nze muggulidde. Omwana muddugavu. Kanso mweru. Baganda bonna beeru. Ne maama w'omwana yennyini mweru. Naye akana kaddugavu. Tekasobola kuba ka kanso. Nze sikalabyeko kale just ndabyeko kakono. Sikakutte nako. Otira bwereere bamugumu. Okakasa. Nkati nange binsobedde. Omukazi simulabanga nako. Ne ku kyalo kuno talinako nako simulabanga nako. Sina nawe nali mulabyeko mu kifaana mu mutwe gwange. Eyagambye avudde maganjo. Maganjo? Si waako. Kale nange ndi wano kyobula ndi mukubira kanso n'essimu yagijjeeko. Essimu teriiko. Kale mukubira abeeko ye kyanyinyonnyola kive mu ye mu kamwake. Nyiza okuba nnyiza nga nyeegidde bwereere. Kuba n'okubanga akakazi kaabuze buno obujja buzunga. Tasobola kubanga ayise ku nnyumba zonna eziri kuno n'abulirawo. Owaayi kabadde ki? Nkugambye alabika abuze ate nawe olumiriza mbu alabika tabuze. Nakyo kisoboka. Ayinza okuba yabuze. Yabuze. Naye ate omwami wange tasobola kukola ekyanjagala. Nze nange ndabye nga muwakanidde. Tugende tulye emmere. Nze sinayagala kulya. Kati ngende balimba jjuli. Baveeko. Gw'oyagala okulya? Yes, genda gw'ojjulireko. Ate oleete oliire wano wendi. Bali beesonyiwe. Ne Rita muweeko. Nedda. Oyo naye ali kubali. Ayinza okuva ku muganda we. Gujangu oliire wano. Wejjulireko eyo gye. Mu magezi tobawa. Ye, omanja sente myezi emeka kati? 3. Iye olimba. Iye anti jiwera era ne guno guwedde. Guno tegunaggwako. Era gunaatera. Kale ngenda zikuwa. Kale. Genda ojjule mmere ojje wano. Tangira ngezaako essimu ene eddako. Buli omutima gunnuma. Nedda. Omwana wange tasobola kukola ekyo kansonga njagala. Sina byongamba naawe. Omwana alina okuleera. Omwana akulanga bbumbuzi. Obadde agaladde buto. Akuze. Era alina okukola. Mpa naye muleke nze abaana mbanye era y'ensonga lwaki n'ebyokuzaala nkyabiganye. N'ositula omwana n'akuboogera wenna n'osiiba ng'owunya amata tompa. Kapiito. Kali naawe kyenyumiriza mu butazaala. Saagala ebyo. Katono yenna ajja buli. Yenna ogeze yonna olinga bomba gonaatera n'okwata. Bawanga amala kunsalirawo wangamba nti tuzaale. Nze sirina buzi. Olunamugamba nti kati lufunewe. Kati nandoto. Nawe onyumiriza mu butazaala. Weno emyaka wanaayita mu myaka egi 3. Ojja kuba wena ng'ogeze nga nemba otakyasobola kusikola. Era agenda kuba takyansobola. Ojja kuba olina kireebi 5. Esogenda tugenda gaggawala tugenda funa ssente. Nandoto. Oli mulalu. Mugenda funa ssente. Lindako.
oze ntuvudde eri nkugamba olina okusirikira ebintu bya ssente naye buli akubuuza gwe ogenda oyogera buli kimu bananga mutuwe ku ssente olugambo lwaki atwale eri kapito sokoleke mukyala kutaba babiri naku zino kati olaba ssente bazirina tebasobola kubanga omukyala alimbye batuwe ku ssente kapito oli mukwano gwange era bulijjo tuli wakyali ssente tezitwawula topa ku ssente tewali ssente zetugenda funa olaba kiri bwe kiti kyembadde ntegeeza maaso eyo tugenda kukola mu maaso eyo mu maaso eyo tugenda kufuna ssente nga ku kyalo kuno ekyakiribedda tewali atuwunyamu naye murimbye mulina ssente mu maaso wa mpozi gwe kapito okola bi mukola mulimu kimu abagenda ofuna ssente buli omu alina omulimu gona wa minzaani ate gwe nange ngenda kutandika noonya mulimu saakusanga naluli nekusaba omulimu tugenda funa ssente ffe bwolaba maaso eyo kyeŋŋamba maaso eyo kale kapito tubireke ebyo tubireke nka tugende bannaaye kati kyemugendo tuyamba ekitubonyabonya ku kyalo kino butasoma naye tetubadde tuzaba mutuyambe mutunyonyole tuli wano tuzunga ono mwana wange muyita mayisaani ono amuyita mayiboyi kitusaba kutangazaamu ani musobya Ogenda okunoonya mwesitegere kati soko fulumadi gifulume kati tugenda fenna ng'ogenda nani vaayo gwe nze siyinza kuleka mu nnyumba yange sisobola kukola nsobi nenkuleka mu nnyumba yange gwe sekisenze gwe nkubuulira lwoza nesiganya abantu muli babbi banzibye ebbanga eddene kisooka nze asooka obubbi esitegeera kati ntya buli muntu gwembeera naye otegeera kiyinzaako okukugamba kati ate nze nkubbye eki tolina kyonzibye oyagala nkuseke munda nzigulewo nkugalireyo munda onzigalirayo mpozi nga tugenda fenna ogenda nani nze sitambula n'abakazi nze mulo sitambula n'abakazi ate mwana sekise tonzijjaako okitegeera tonzijjaako saakulonda bbala wali ayinawo obuyiwa mwana tonzijjaako mulo gwe sekise okitegeera ngenda noonya ekifo ngenda ntwala essimu y'embaati yeno bw'ogiraba ngende noonye makanika agitereeza tubeere n'embaati ewaka ekola okitegeera bwe naakomerawo nga maze n'okufatayo k'okulya nga tukikwasaganya then ng'olyoka oyingira munda kati mbadde maze okusiimuula n'okwoza mbadde ngenda kukuuta bidomola wandisanze nga maliriza okukuuta ebidomola we mwana sekise kati gwampa amateeka waneno oyagala nkuleke mu nnyumba yange oyagala kuntwalamu tonzigalira njeka mbeere wano sagala onkuleko waya gwe sekise mwana nedda kambeere wano nze wano wange wano wuwo nedda kansigale wano ogenda kunsangawo nze sirina wendaga kati lwaki obadde ogamba mbuno nkuleke waka nga waggulu oba ngende naawe kakatondese wabweru osibyewo esimu yange wajinzigyeko endaga muntu wajinzigyeko kyoko nsibidde wabweru kugambye sikusobola kukkiriza kubeera mu nnyumba muneno muli babbi abantu muli babbi saakulonda bbala naye naatuteki wandabyemu omuzeemu bukyangondeera nze siyinza kwesiga mu ngeri gye nakulondamu ku bbala wanneepatiikako ng'ogamba mbuno oyagala wakusula tewafunawo kati oyagala leeta ano mateeka wanowuwo waawo ssebo kati lwaki onnemeramu mwana sekise kwata layini mulo nze nkubuulira gwe sekise kwata layini olaba ne lasita olaba kennyini era nayawukana naye ate ng'era naye yagenda ayagala kuntwalamu kati gwe nkulekewo njagala obeere waneno kuume waka okitegeera kuume waka wolabirawo omuntu yenna gw'otamanyi kuba enduulu okitegedde kyekyokulwanyisa kyondekedde gwe siriwa okitegedde nze ngenda kujja nkukwasaganye sagala ontyankalanye mwana sekise oyo mwana basekise babaaki bano ekyali simanga ndabye ennaku okubona aba n'okwembonyebonyeemu ate kati ntuusiza mu butuufu ekisembayo n'amalako ono tagenda kuntukira mu nju bannange naye kangume kubanga sirina kyakukola sirina kangumire wano nanduutu akabuuzo kako gwe bulijja neewaanirako ewaka mbu wasoma namusoke yakuweerera mu masomero ag'ebbeeyi kati ekibuuzo kiikyo
wama mukimuddiremu akitegeere bulungi nnyo. Nanduto wasoma bwangamba Nanduto okiraba uno omwana owange muyita Maisani ate ono amuyita my boy ani musobya omuntu wa pitu aba teyasoma wasomera ddala. Nanduto ddamu ekibuuzo kakati kaddemu Sani kitegeeza ki gwe mwezi gwe musana omwezi bamuno oli mukyama ono ye mutuufu mbiro tya mukyama my boy ono amuyita my boy ye mutuufu kati bw'ogamba my Sani Sani guba mwezi munu guba musana nze byamwe Sani guba mwezi guba mwezi mukyala ne mukyala Kapiro tiyasoma nze byamwe nabivuddemu mukyala Kapiro tiyasomerako naddala ate kati ono nzize ngase Sani guba mwezi guba mwezi wamma ate munu munu guba musana bulijjo munu musana Sani gwe mwezi buli batuufuwa naawe oli mutuufu ono ye mukyamu mukyamu waagwa mukyala tugende tuve kuba naawe nze bwe bituuka ku by'okusoma Nanduto Sani guba ki mwezi my boy mutuufu ne Maisani nze mutuufu agambye munu musana Sani mwezi nze ebintu byammwe mubinzigemu mubinzigemu ebintu byammwe ani Nanduto ye yasoma nze jjajja wange Mangalita ebintu bya school fees byamulema era saasoma so temunteeka mu bintu byammwe school fees yamulya oba yamulya simanyi naye mubinzigemu amanze kasitani nasoma wasoma oli mutuufu ku kyalo kyonna kino ekyakiribedda kuliko omukazi omwe eyasoma ye Nanduto abasigadde bimpemempeme biwemmene ku biwotonono mwandibadde mwebaza ne Katonda nti ku Kiribedda kuliko omuntu akola ki ategeera eyasoma Nanduto nkwewuunyisa engeri gyosseemu akabuuzo akazibu bwe kato sebo n'oba wa ansa nga ntuufu ako kangu naye olina amagezi kale nno weewuunya oli bw'akulaba akulaba ng'ekikazi ekiri awo ekitategeera ekitalinamu wadde ettondo ly'otugezi naye sebo otegeera ng'olinga kuba engeri gyosseemu akabuuzo